Katunguru na nyanya talitunula walala ya gana ozanya na muliro saga tenabo katujiremba tena wala tubalekere obukunkumuka kyakwagala nnyo tebannaluka omusana ne weeri wangu nangeke myango asisiza kakazetulu yamusanya zonna kakugalire shoyo sebo olifora bakati bane technician besi yavudde mudda
mukamishona ya munamya ayo ya konkona awokana mara nyingenda mufungana oya munamya mama njagala chite mubebe nyonyo nabatulire achimanyiti nawendi Katija jivelele, emituma mikalu katijele. Emikwano katija jivelele, emituma mikalu katijele. Unowesi wa mwantu wage, sintani atuliku migongo yewe. Afole watutukumbula, yetuwali na wakuma jodala walawe ya basakura. Unowesi gaya kukangira. Mugongo tewesigwa tukirabye wali wasuubiza nondayiri yati numagombe nkozige gali tosatula ulira mmenyese mbikoye era nzikiriza ngonze yani badomulala nga sikwe eyandekesa mugambe nawe kirabika sirisimibwanze obanga nowangakaye yakiye Mwebale kujabana ni mwebale ni mwebale dala mwebale kuwagira rasa kulamani muganda wange uhabiri musanvu baka kakati wananga bayindi mwena bayindide ko muganda fa kulamani. Thank you so much kulamani onawo oli njagala mbade njalo je webaza abantu banero basuubize tino mulungi okuddako ojja bategekera bulungi boti kubange kyamazima otegese bulungi nnyo mwebale kuwagira kulamani Kawoya, wherever you are, big up my brother, Rastafarian, Mukambo Mokoko. Kuno manjego basubiza abantu wano togenda kubategekera bulungi n'omulundi omulala. Naffe nyini abakuyimbidde ko tusuubize. Olira n'enjaye. Wamagenda mu maaso. Banyama ne basaba mwekubireko mu ngalo wanotayi. Ngebaza bakyali bange abamberekeddeko David Lutalo. Thank you so much. Okuva lwabeeruweero nojja Kampala tuli abo bakakati. Ngebaza kampuni ezitutaddemu ssente.